tutambulula kuna package yonna nulogo kisa munkola okay kweyanziza nnyo kanyongere ntuse obubaka buno bwa Faiz Cafe Bistro nga bwe nabategeezako nno nti bano we basinga okubeera abakugu mu kuteekateeka emmere empoomu oyagala pizza oyagala mmere ki oyagala nkoko namba sekoko namba mbuzi namba y'oluwombo byonna byonna babiinako obusobozi ate nga balina mobile dining package yonna bakuteekerako ate n'ekyokunywa nga kyabwereere bw'obeera wano mu Kampala basobola bulungi nnyo okuleetera ebyokulya n'ebyokunywa ate outside catering bakikolera ddala bulungi n'olwekyo mwe abalina emikolo mugende mubeeyune basangibwa Wandegeya ku JB Complex wansi mu basement okulinaana Stanbic Bank bali ku ssimu 0352 95 5 0 3 0 9 12 0 9 5. Imamu kino ekibuzo kibudde wa Abdul Wahab mu Ndeeba abuuza nti nzikirizibwa okuwasa omwana wa ssenga wange. Amateeka g'Obusiraamu gakikkiriza naye ensi mwe tuwangaalira tetunaba kusoma kutuuka ku level eyo era nga oli omwana abampita kkojja abamuwala wange okkirizibwa okkirizibwa era nga gw'okimanyi nti n'amateeka ga shariya agamu tetunatuuka gassa mu nkola ng'okutemako omubbi omukono ng'okuba omwenzi amayinja naye tugakkiriza nti weegali era ge gatufuga ge gafuga Obusiraamu ne mu Qur'ani mwegali naye okusinziira ensi yaffe nga bweyimiridde situnatuuka ku leva eyo kati amuleke nayakimanye bumanya nti kikkirizibwa era amube wala tamwesemberera ajja musula mu nsobi wallahu alam. Okay, muno Sharifu Embuya abuuza nti mukazi ki Nabbi sallallahu alaihi wasallama gwe yagweyogerako nti agenda kubeera n'emisipi ebiri mu jjana era lwaki? Simanyi ansa sigimanyisibwa ona abuuza era nti omukyala asobola okwerootolola okwerootolera kisoboka era nakyo kitendo mubitonde by'abakyala era Umu Sulaim mama wa Anas ibn Malik radiyallahu anhuma jamia yakibuuza Nabbi sallallahu alaihi wasallam ati mwe yajja nayongerako n'ebigambo nti inna Allah la yastahi min alhaq Allah takwatibwa ensonyi mazima ahli almar'at Nabbi sallallahu alaihi wasallam kumanya omukyala naye anaaba nga yeeruteredde Nabbi namuddamu ansanga nyimpi naga nti naam idha ra'at alma bwalaba obufu bw'amazzi kwanategeera nti yeeroteredde n'abejanaba kati kiba kitegeeza omukyala naye yeeroterera kubanga omukyala naye alina obwetaavu eri omwami ng'omwami walina obwetaavu eri omukyala wabula okwerooterera pulogulaamu nnungi simbi pulogulaamu eyo Allah yagiteerawo abantu batali bafumbo ng'amazzi agakola omwana gajjudde mangi bwe gajjula mangi wali we gakuŋŋaanira gaba ga bulabe gyali genze n'omusuula mu nsobi ez'obuseegu n'obukaba kati Allah agamukendeezaako mu makubo mangi mugo kweroterera makubo amalala kusiiba bw'osiiba gakenderako ne gatajjulawo nnyo bwe gajjulawo nnyo omukono guba mungi nnyo oguyinza osuula omuntu mu nsobi kati pulogulaamu musimbi nungi wallahu alam. Ono abuuza nti alina omukyala wa halali naye bakkiriziganya naye ne bagamba nti tufuneyo abaana basatu naye nga bamugyako nkwaso era abaana abo we bali abasatu naye nga bamugyako nkwaso abuuza nti naye ekyo kiramulwa kitya era abaana balamu basobola omusikira ebyokugyako enkwaso amateeka tegabikkiriza ebyokugyako enkwaso bazizze ni bazizze eri amateeka tiganabikkiriza kubanga okuzaala kulimu okusika kulimu endyo kati ate bazijjeku ni bazitwala eri taata yaani maama yaani bwoba Allah takuwadde baana si musango yabakutuma nti yawmul qiyama alikubuuza nti lwaki tewazaalayo mwana n'omu bwoba takuwadde sente si musango alizikubuuza nti lwaki ku duniya tewalinawo wadde ekikumi bwoba tozimbi maka si musango alikubuuza nti Amidu kijja kitya okuwangala mu nsi n'otazimbamu wadde ennyumba agenda kikubuuza kati ebitumalamu si yabitutumangako
yatutuma tetuina bwera likirivu jabiri tiri muntu anza ku down ti na kuzinonine buzibu kola sina mirembe tichi sola tisubuhi ni myoku salamu jamaa kyeshimazeke mirembe tiri anza kuchogera ekyo niyo musanga ira likirira visitor ni sokujja sina zimba yo kayumba nga ndavye abana batu bazimbi juzi bano bakatani kokola bazimbi amayumba ebi sisi tiyagina bitubuza ebati kulinya ku bati okulinya ku bati kufu kulinya bati ali kubuza ntwa yiti walinya ko kunyonyi waji na tenga rwacha kubuza niye abantu atukono okuli azamanya asoro kulinya kuki ku bati na tunde lilie ee alinya ku bati niri muza ni mubavu ebati ebi tagenda bitagenda kutubuzi wako lwachi bitumala mu ne tubifira ko kati omwana watu sudefuna Allah wali musabe ni wako singo ganti ya tiwa batanikoku kuno nye nkwaso wallahu ahala naboza rinya ndirese ndi ya ganti akirizi woku waso mchala go ya soke lako okubela na ye mbwenzi baba kwa zetauba akirizi wa kuwanga chiba kula chanel haram ati chiba kula kula katichiri halal ati nga haram talimisa halal haram talimisa halal umuntu wa dalia emisana mu Ramadhan baba yagala kusiba siza munga nti ayo tucha asura kusiba walide ramazani nyi kubanga cha dakula kibadde haram katana yagala tani kakutereza akole kuchibanga cha aliwo ne muserira shetan ne bamega oluvanyuma ni mwagala kutereza nga mwagala kuwa wewa mateka mujuzo obukwakkulizo omugende bamasheikh babayodage ekyokkola tubawe watu wali buzibu wallahu aalam kati eri asigala ko tauba eri asigala ye tauba yote vao kwegayire Allah musonyiwe kyazi olubeerera mpaka kuingira taka omuntu ogenda mbikola ebyobwenzi omulundi gumu kiba kimwetagisa okukola tauba obulamu bwe bwonna obusigadde mpaka kufa omulundi njogedde gumu gokka kiba kimwetagisa kimukakatako okusigala nga yeetondera Allah yeegalira Allah obajjukira ekikolwa ekyo maziga gaagala kuna kumuyiika nakuwala ng'ayongobera yenna paka waligira edda ettaka ati n'ekyo kyokka kyokka ebyo byaba akoze tewa bujulizi bumala nti Allah amusonyiye tikitegeeza nti agwa kusonyiye alirabyayeyo nga batuse ku minzaani nti ebyo Allah yali musonyiwa naye nga gugumu buti ate 15 ana salat sasi darapi okay ukasha kasi mweka wempe agamba nti singa tuuse ng'obudde bugenze mu masijidi ngalaba wana asalia tahiyatu masijidi alitajja kusala na kabuliya na asala tahiyatu masijidi najireka na asala kabuliya na yingire swala echo kiramu wachitia tewali buzibu tewali buzibu hata banya bambaga asroga tenia na asala zombi ne tewali buzibu asro okusala kabliya tahiyatul masjidi najibuka taina buzibu okay. Wallahu aalam Ibrahim entinda agamba nti shiriki mwogera nnyo nti muzibu mubi nyonyo ate ne riba muga nti lutalo oba ogenze kulwanaganamu abuuza nti ku byonna ki ekisinga obunene ezambi ya sheikh teryenkanika amazambi gatekulamu emiteeka esatu mulimu akbaru lkabair agakulira amanene akbaru alkabair agakulira amanene nga shiriki era ye Allah agamba inna allaha la yakfiru an yushraka bihi tagenda kusonyiwa mugatako kasitali fira kwekyo tagenda musonyiwa eyo akbaru lkabair kakati niwobirawo alkabair amanene kati nga amazambi amalala nga riba nga obutambuze saala bitukingirize akati wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha ayinza okusonyiwa abakulagano amanene bali bayagadde ayinza okusonyiwa agali tahta mashiati llah amazambi agasigadde ng'ogyeko shiriki gali mu bufuzi bwa Allah bali yagala alikusonyiwa bali yagala alikubonereza naye liriyo asirinze kuliko siru inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi yamugattaku nagenda mu ndagu nagenda mu nsasi nafiira ku layini eyo tagenda kumusonyiwa naye ali bakoze ebirala byonna bali bayagadde alimusonyiwa
ate ogwokusatu asagair amatono tono agogo nga Allah akusonyiwa bino yetusiba Monday Thursday bino byewe oyambiwa mwetaavu kati yemiteeka esatu naye kati riba yetali mu akbar al-kabair shiriki mulire tulubale akbar al-kabair aliyo yeka mu seeti eyo seeti ziri satu amanene agakulira amanene n'amanene n'amatono niye amanene agakulira amanene mulimu izanjo shiriki yatuddeyo yeka mu eyo seeti kati seeti eyokubiri agasigadde gye gatuula tuyinza geraageranya shiriki ku riba riba munene munene naye shiriki yasuse obunene yali mu klasi yeye ali classified tusalamu tukengirize kakati riba ate wajira yo okubeera obunene tofuna mirembe teri muntu ayingidde riba nafuna mirembe ojavuga kumuluka kalungi yo pepe yemu anodigide bigende bichuko mulundi gumu nga nakajiiko tokalina byonna babiwambye banka makage gonna banka yagawambye factory banka yagiwambye wadde okimanyi nti omuntu atali mu riba omunaku alina n'ekikopo n'eswani mu nyumba ye nga bibye niye abo betulaba betu eruusa abamu abali mu riba bwe bajja okuwamba amaka talina kajamu afuma bufulumiye ka bwati n'emmotoka ezibadde mu parking abayinza okugatukwatako n'emu kati alina kacyoyo kati okuyingirira riba oba okugulawo olutalo wakati ona Allah tabaraka wa taala namala manene bwenzi masambi manene akusiga kusaga jama ali obwenzi kubanga ati tulitwala seconds tulitwala minutes ntono neyo kulyeta guluzaako litwala seconds ntono gumunafe atuuliriza ezambi ly'obwenzi mu mazambi gonna lirisinga okutwala obudde obufunda kiwomezi kya ddekiika ntono naye okulyeta guluzaako lutalo Allah ndikusonyiwa nobiva mu byennyini abantu bangi babiyingiramu n'atuuka okwagala obivaamu n'anoonya oluggi we luli nga talabawo tuliba wali muffe omuntu najja naga imaamu mpa ku magezi ezambi ino ndikooye naye bulengezaako divaako nina okulaba wiiki bbiri satu nga nzizeeyo bulengezaako divaako nina okulaba omwezi teguweddeku nga nzizeeyo nga olaba mutuufu agala kuvaayo naye oluggi olufuluma nga talulaba abalala basawo bwe bamuggya mu fieldi nga nti haajo ojja kutuka bamukisaawe naga nti akampani k'omujoozi abasawo bangambye nja kutukirayo naye nga mbadde sinakolaki tanapowa mbadde nkyatwaza abasawo ne bamugobayo kifuba abalala sente yaganiika sente zimpeddeko buli gwentukira takyakkiriza abalala bukadde mapengo akakati amapengo gano gonna n'omugongo gwewese ani ananzikiriza n'alitayalinga ninga talitayalinze ku lwakutya Allah alemeseddwa kulemesebwa nakutya bantu naki nikati oli alamulwatya nga abatakozetauba abatanakula tauba tauba eyo gyokola nga buli kimu kiryokka osobola sente weziri amaanyi weegali noga nti Allah wange bino mbirese ku lulwo mbivuddemu ku lulwo sente weeri gyendaga walyokke teriya ngana amaanyi ngalina ndi mulamu mbirese ku lulwo jala jalalo niyo ga nti olemeseddwa bulemesebwa osigala owandikibwako mazambi anti niya nti omusajja ndikutaya buli kiseera ntambulirako nalemesebwa olwekyo okuleka zambi ng'olemeseddwa bulemesebwa ofunira mu niya ofuna omusango nga bwolaba nti ibada okulema ng'obadde mumalirivu ibada naye kulema bulemi ofuna empeera nadde n'ogenda okusala ejjuma enkuba neyiika siina wempita paka ejjuma weweddeko owandikibwako nti osadde ki ejjuma lwaniya n'omuntu adde agenda okukola ezambi n'alemesebwa n'alemesebwa bulemesebwa naye nga mumalirivu aba akoze ye hadithi ya nabi sallallahu alayhi wasallam idha altaqaya musulimani bisaifihima falqatil walmaqtulu fi nnaari abasiraamu babiri webasinkana nga balina ebisi asi negwe basse bombi bamumuliro basahaba ne batabuka kati ya rasulallah haha qatil ono musi ekimutwaza muliro tukira basse ki asse famabalu lmakutulu
Ono gwase kimutwaza mu muliro kiki naganti innahu kana harisun abadde mu malirivu naye ninni ya manyi ono namusona okutoli kati oli kimutwaza mu muliro niya ono gwase kimutwaza ayo niya eniya ye muzali de kalumsambulira abadde mu malirivu ona musinza speedi amusinza bukodyo nino lade muki malirivu kati amazambi agamu tugafunira munia ngatutu tugakoze nini gayingira buyingizi bachi abantu banzi bagudde mbikola byobwenzi bania ngaye kindi muni ngamu nana nenga tanga chikola chinyini tachikuta chituse nia nia nile tobuzibu era mu bintu byo ino kwelikira nyo nia si ibada ya kusaga Allahu akbar sese tula nensozi niya tesaga na katono ibada nyingi nyuzi tufuna mwempera ngatokoze nira niya hata niya esuwa kufunise mpera ngo wakola ibada yutuwani zifunye kwangu mtu wakino kusali juma ainzo kusanyira mune wa msala maksi ngoye nesatitira ne wa msala ni wafuni ya mwini ili afuna vyo narumu Corona na jana ganti wali kulinya muziki. Ee, ni wasigala ngo funa kufunya mperezo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wala edda ngatushali kwa tulasamba ngo mpira. Wali waganti timu tezise baba obubonero. Ni mufuno golo meka? Biri ne obonero usatu. Ne obonero usatu. Ni inga timu iba kujia golo biri mbali ngo nazijia. Ngati wali. Ngati wali. Okutunko okulia okwakuno. Okubajjamu eggoolo ebbiri balinga ababi baba kubanga bazze n'obajjako point sesatu injali mwandi badde muzifuna ne red card naki nene mufunira muki muniya nti mufunye eggoolo bbiri ne point sesatu kakati no kyenjagadde mu nsonga eno nti waliwo amazambi getugwamu naye nga niya badde mumalirivu ni ati ni wababa wale ukundi waluwa wajotula bao waluwa wajotula ba kakana nipigani muku mao ni mugenda mwalanga yamba da agenda umami na akumu na aganti mkulu akumiyo si asode kuja ngoro ngoro bizambi olifunye walugu na uli ya nyumia rumu mchala ya jani kama msaja na jani kutuka angalimu bila zezo mwezi haa na yomba katati na maiza ya gangu mponyi ni kugwa mzambi Ibuli mazo dibamu. Kwangu ulemese dua. Dua chidi? Hii, ni yuwa dimumalizifu. Wabula gamba bugenti, alhamdulillah, umuntu azize, ulichimuchili oke, ni enti de Allah tabaraka wa ta'ala. Sija kupikola. Atao wali makisi. Ezita gambika. Sawa Allah atasasire. Allahuma amin. Sibi yangu, sibi yangu. Saba Allah atusoboze se ona Ahmada muto ekome abuuza nti ejja nebbiri zezirwa Allah zayogerako mu suratu Rahman wa man khafa maqama rabbihi jannatan akiwandiseo ndi nange ekifuji ekifuji kyadogo ekyange kirungi suratu Rahman Nizi sura ile ya musoma kugundi. Yasin ni wake ya Rahman mwaledi. Nizi temtira zivu kezo. Tiso. Ubende la zabani. Yo wangi ndele muzirike wa bani. Azo sina tubatuta soba tuzirike la hani. Ni danti nolo la musoma kufundala. Ana tuzisoma. Nge ya ilu wanzi mpulia Yasin. Kurani namba tujisoma. Mpulia Yasin ni wa Rahman wake ya Mwaluku. Nitudeni kuwasemba mjuzo ama waliman khafa maqama rabbihi jannatan fabi ayi ahalai rabbikuma tukadhiban abafu nizibaini vigambo vinji kuaye yo oye nati ya Allah tabarak wa taala Allah agenda mui janabili isokeri wanumudunia mirimbe jafuna muntu aina okutia Allah kwa nina madala kudunia ufune mirimbe ni wabata ina kawogo Allah wangandaba sija kufanjala ni hata ina kutia Allah akawogo ni kamala kawula stress ebeera au stress ebeera au kakati hati ni kuakhira wali ya jana sawala atuwe zombiri ya rabbi naam ok kakagambo kari mbadenja kuuza ya kalala kajide mchubuzo chombuzi za sura teno ikhlasi zito bachingo jisomi obemi nundi esatu
eriko enjigiriza mbaka suratu ikhlas yetandika nti kul huwa allahu ahad nabi yatugamba sallallahu alayhi wasallam nti taadiru thuluthul quran ejolaba yenkana kota ya quran alkarim ekimu ekyokusatu kya quran lwosome sula eyo oba osomye ekimu ekyokusatu kya quran oba nga asomye ekimu ekyokusatu kya quran amakulu bw'osoma emirundi esatu oba osomye quran yonna n'ogimalako zempeera z'ofuna olw'ensonga nti erimu ebitendo bya allah erimu tawhid mwerere aqida kul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad allah aliomu tazaala teyazaalibwa ebyo si byakusaaga ebyo bitendo aa byamaanyi nnyo ebitagambika ndowooza naffe kwe tusinzira okudda muziriza wabadde ogamba essuula obanga neeno essuula ogiddamu ensatu n'okifuna kati naziri okuziddingana ndowooza si kibi si kibi naye anti onoonewali obujulizi naye ate ekigambo kino fabiayi alaa'i rabbikuma tukadhibaani nga kijja kiddiriŋŋana nnyo kiki makulu kyaga kirimu jalla jalaaluhu ekisooka alina obuyinza okukozesa kyayagala nebwakiddemu emirundi enfunda kyalina buzibu bibyo byonna ekyokubiri alina byatajja tutemeratemera mu suula eyo kati ng'abuuza nti ebyonna byonna byetukulaze ate oluvanyuma n'oddamu n'olimbisa obubonero bwa allah bwonna bwonna era okyalimbisa n'akuleetera kino n'akuleetera era nabuuza nti era oluvanyuma ebyo byonna byonna era okyalimbisa n'aleeta ekirala n'aleeta ekirala kati yali abuuza lwaki lulimbisa twandibadde tutegeera ku byatulaze ku byatukoledde twandibadde tetulimbisa mateeka ge jalla jalaluhu ono ye Zainabu Ibrahim Kakiri agamba nti waliwo oluvannyuma nga obadde oyina woyongedde mu swala waliwo oluvunnama olwo lwovunnama oluvannyuma lw'okutoola salaamu kati abuuza nti singa mvunnama oluvunnama olwo nziramu nentoola salaamu endala kubanga nesoose n'ogitoola okitegedde ekibuuzo ekyo beta sujudu sahawu oluvunnama lw'okwerabira mu sala era lulina omulyango mulamba baabu sujudi sahawu walikulli sahwin sajidatani fasalliha qabla assalami wabaadaha qawulani ibn kahtani fi nuniyatihi atugamba nti buli werabira mu sala oba olinayo envunnama bbiri emu ebeerawo qabula assalaamu nga tonnatoola assalaamu ate endala ebeera baada assalaamu bw'okendeeza mu sala ovunnama era tonnatoola assalaamu bw'oyongera mu sala ovunnama omaze kutoola salaamu naye kiba kitegeeza ate bwoba oyongeddemu ovunnama omaze kutoola salaamu ate n'otoola ne salaamu endala biidhinihi tabaraka wa taala ekibuuzo ekirala onaabuuza nti abaswayiri basiiga nnyo ennazi mu mutwe ekyo kyo kiramulwa kitya kakati jukira nti baswayiri oliginiya bantu bawarabu abawarabu okuvidda nedda balina aina ya khaasa lirras balina endabirira yanjawulo ku mutwe abaami nga tunagenda ku bakyala era kyewabula mu mikolo gya hijja kuliko okusalako enviiri tulowooza nti okusala enviiri mu hijja kusaaga abawarabu mu mbeera zaabwe basajja balinga bagala nnyo enviiri era nga zina n'endabirira eri special era kyobula n'abaswayiri abo tebavaako nanazi abasajja kizibu osanga ffe bakaddugala ne kaweke waffe mbaogula naziteeka mu mutwe ebikolemuki naye sikiteekanga namu ndabanga nebyokwejerera byendanga ebyabakazi naye bwebalina abawarabu balina aina ya khas endabirira y'enjawulo mu mitwe gyabwe kyobula ne muhijja yalagira bazisaleko era abamu ne bakaluubirirwa enviri zazaagala enviri zitaagala zikwatako nabbi n'alaga nti eno ibaada okusalako enviri muzisale era nabasabira nobasabira nti allahumma arhamu almuhalliqin walmuqasirina ya rasulallah qala allahumma arhamu almuhalliqin walmuqasirina ya rasulallah nabbi agaayo ai allah saasira bamweddeko enviiri ne bamugamba nti nabakendeza basabire naddamu nti ai allah saasira abamweddeko enviiri bali bamaze okukola emikolo gyabumura
Nyamugana nama kende za nagana nagana ayi Allah sasi da pamwede emirundi esatu. Mm. We yagwe nagana wal muqassirin naba kende za. Ito kusali mvi no kende za ibada nkulu. Mm. Ne. Laqadi radiyallahu anil mu'minina idhi yubayonaka. لقد صدق الله رسوله بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون محلقين رؤوسكم ينفرز النموذج مدة ومقصرين نعتبر لبك إندزة كتوك سب ينفرز يشكر كبامي ندلا مكاليس هذا بس جاب وربو شابانغ يشكر نيو إلهنا بزيد بيريدا Tewali buzibu kusigamu nazi mutwe tichina buzibu okujjako nga atanisa ate kweisanga kijala mukulabirira enviiri kyekiri haram eneye nazi ezikuma nezitakutuka nokubanga zikuba akawoo n'okujjamu ebiwukawuka ebizirumba mu ndomo mu nviiri ne tichina buzibu wabula ekiri haram ye musajja okutandika okudda ku nviiri nazirabiriranga abakyala kyekiri haram mpulidde mu kaswirin temuli mu kaswirati abakyala bwabo kwete basala abakyala tebasala kubanga ate enviiri ewaabwe byute bwe batolako katini muqassirin muqassirati tamuleeta abakyala bwe tebasala nviiri zaabwe byute yaabwe hata omukyala waba n'asala enviiri alina okuteesa ne munne si kubanga omwami akomawo nga yazimweddeko nga mutwe gulinga nekutalabikira bulungi mwami newajja ate obuzibu obulala musumayi kakiri ndowooza ekibuuzo tukizzeemu ekyokubeera nti weetaaga kweyambulula musajja okola otya endowooza eri twakizze tekyetaaga nnyo kuddamu kati abuuza nti okwaziina nga tolina wuzu kyo kiramulwa kitya era kikkirizibwa omukkiriza akubirizibwa okuba ne wuzu 24/7 kyekisingako obulungi naye okwaziina nga tolina wuzu kikkirizibwa lwakuba ate oba olina kyekisinga obulungi naye obawo obwetaavu oba obudde bwokwaziina butuuse nga bunoofunira wuzu bujja kukeerewa kubanga okwaziina okwo kituufu tekulina kukeerewa kulina kuba mu time olw'ensonga kutambulirako eibaada endala nga banasibulukuka nga banasiiba kulya ddaaku nga n'abatali basiraamu batambuliza nnyo programs zaabwe kukwaziina sirumu nali ngenze ku kisaawe nga ngenze kuddukamu waliwo abavuka batudde awo banywa njaga nimpulira ngaoli agamba munne tugenda kufuuwa enjaga paka omusiraamu nga yazinye kakiba kitegeeza bataziina mu budde bayinza okunywa emisogoto emingi nebatugwako eddalo ate kati okwaziina kutambulira ku programs za bintu bingi nnyo kuteekeddwa okuba kuba mu time Abdurashid Kasese mwebalabye Kasese kutuuliriza aga nti bagamba nti bw'osoma tahariri emitwalo ebiri oba oguze ejjana ekyo kituufu tahariri okimanyi era nti gogo la ilaha illallah tahalil kitegeeza la ilaha illallah takbir Allahu akbar tahmid alhamdulillah tasbih subhanallah kati ebyo nabisi abiyigiriza sallallahu alaihi wasallam ebyo nabisi abiyigiriza sallallahu alaihi wasallam bw'osanganga ekigambo kimu nti bw'okiddinga n'emirundi lukumi mirundi nkumi taano ng'omanya nti bisi bya nabbi sallallahu alaihi wasallam nkuwafumyula kati zigenda kuwafumyula bw'osanganga ekigambo kyonna nti kino bw'okyogera omutwalo gumu nti ofuna kino ng'oteeka mu dustbin tekiba kyamumpaka nga mirungi mutwalo gwogumanyi n'erinnya lyo Hamidu ne bakugamba olyogere emirundi mutwalo ogenda okweza enkumi bbiri wewera kigambo kirala midu kale ogenda okweza enkumi ttaano ng'ate kifu nnyo afikaari zaffe zetumanyi omulundi ogumu waliwo emirundi esatu waliwo omusanvu waliwo asatu mu esatu waliwo ekikumi waliwo ekikumi mu ogumu muriwaya ezijja nga nywevu kikumi mugumu kikumi mugumu eyebeera gundi azikaari kyeyo anti subhanallah alhamdulillah allahu akbaru noyongerako wala hawla wala quwata illa billah neweza kikumi mugumu basi kiri kiba kyenda mu mwenda subhanallah alhamdulillah allahu akbaru noyongerako wali nekifu kifukamu kikumi mugumu
chikumi chikumi mugumu ne wasi kwa formula mwala wanganti chine chigambo waduwe nova chigambo ya razak ngononya riziki chidinga ni minundi ya nkumi tanu wala vya Allah kukulia u riziki wachile wa mungu pira mkabuto nota ugira chidu kigambo chidu chidu njiwe chidu nkumi tanu alemi mumani yuna aseno asinga kubanga chiso ima kwa hivyo chuka ngogo gula gogo zingangwa Tishiri yecho. Ntiania igirizi yecho. Ntinabiyu na Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Abadan. Tabi igiriza wajyo. Uli mwamu. Obaka taina uo ya sumesako. Ntiorunako yesu tagafuru zemi hundi chukumi. Ate aha. Yagambaru kumi nkumi biri nkumi sato. Yagambaru kumi nkumi biri nkumi sato. Yagamba chukumi. Ileje mitono tono. Eji jotula kululimi. Wasigarengo ya tulapuru unje. Chukule nyumo vino vyona. Ni kwe kubanti uchari nomo ni esi gambo uchichari kwa nomo ya cho chatula bulunji figa buluwege jabwe tumbo mtuwalwe sato mtuwalwe na katijuki na nuko iso wongo nga walo muendo adika ati concentration nienu kuchigambo ifa kubanga concentration wongo watu unza kwa kuwa ulamu mirundi ya bidi tiku nga wale muendo katiuganti katituli murukumwe mubi sato muabili muwe bidi iyo echo chile kisa wongo ati neno dhikiri ita gobongo ni concentration akadika genze simanyono ndoza tunamutandikira kwa inshallah akadika tukute hidaya imatugo simanyoba hidaya igoba hidaya mulala inshallah tulikutandika kwa ya kade katukute bana ikitube bazanti mwebale kubanga tutambuliwamu nziramu kubasaba antiba nage bubanga oyagala kuchusa kukumere ya waka mundo mututeko mchala obaba banabo mugende mufaizi cafe bistro msubolo kubiranga mulia kumere nteke teke obulungi namwe abetaga mpombo zengo kwenamba sekoko mbuzi mionaba bisobola bulungi nyo wakubiranga ababikola ate mwabaina emikolo mugende bichifowe chiri chabwerere bakuwa wibi ya kunywa ngolia kwa sasura ya kasenda kata nukubio kulia basangu wanege ya kujb complex wansi mbasement yukuna na Stanbic Bank nga bali wamu ne Badriz Boutique abajja nga banoonya muntu yenna yenna kulaba nti anyirira masuti amalungi empale oyagala kinnoomu oba oyagala ng'oli musuubuzi oyagala bimeka oba oyagala container byonna babiinako obusobozi basanga wali ku Rosa Market okulinana Ovino Mall tusinkane insha Allah Abdulhamid Kizito musenzala na gemanya gange mbadde ni Imam Ahmad Sulaiman Chayone assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Islamu dini yetaaga okutegeera okwekenneenya n'okutambulirako tegeera Omusiraamu mu program Buzima ekuleeteddwa omumakati y'ebyambalo by'abaami mu Uganda ne East Africa Badru's Boutique Fives Cafe Bistro Test the freshness. Feel good. Sayyidina. Wabika asbahna.